Omugenzi ye Geoffrey Kabonge, omutuze we Rutete mu Town Council ye Wobulenzi, ng'afiiridde ku myaka abiri. Joseph Buzibwa taata w'omugenzi, agamba nti nga wa myaka 17, mutabani we yagaana okusoma, n'amusaba pikipiki avuge bodaboda, era naye n'agimugulira. Tuliddeko busungu, yansaba piki. Naye nga nali nnyimwaddeko ku piki, n'agenda n'agikozesa, n'ekola nga piki yange enkadde, n'akyagikola ki? Ekyamukolera bulungi kati bwe kyamukolera bulungi n'agenda ewa ssengaawe yange n'agisuulawo ssengaawe n'amugulira piki mpya n'agimuwa naye nga bw'omanyi emyaka gy'abavubuka ono bwe gibalimba piki eyo baamugulira nga mpya n'agikozesa bubi. Pikipiki zonna nga zimaze okukaddiwa, omwezi oguwedde yaddamu okussa kitaawe ku nninga amugulire pikipiki endala. Abatuuze bagamba nti era aludde ng'apeeka kitaawe amwawulize ku kibanja bw'aba eby'okumugulira pikipiki bimulemye. Awaka wano wabadde abeera ne bazadde be. Omwana agamba nti lwakuba kitaawe yamumma ebintu yagaana omwawulizaako bani n'abawulizaako ebintu. Bayige okukola baleme kulowooleza ku bintu by'abakadde baabwe na kufuna bya bwereere. Kuba omuvubuka singa abadde atwala obuvunaanyizibwa okuba nga yeekolerera tiyalituuse ku mbeera eyo. Byonna nga bigudde butaka, emitwalo 5 gye yakutte n'agula asidi ew'obulenzi n'amunywa. Era yafiiridde mu ddwaliro lya Njovu. Abatuuze baagala gavumenti eveeyo n'omukono ogw'ekyuma ku basuubuzi abamala gatunda asidi. Nga mulimu amafuta aga petroli, dizero, asidi bireeta obulabe. Abantu abo babeere ne layisinsi ezibakkiriza okukola omulimu ogwo, ate era babe nga tebamala gasaasaanya bintu bya bulabe ng'ebyo. Carlton Scovia, Nakamia, NTV.